Ntikati Putin buno bwebumuluma mwana watu babu zude bambega mu Russia yazulandi ne bwakola ati atajja kuona kuluno bukyali ya miungu kuluno yali abutanga kakati ndi abadde yekanikirira okuba banne ebyasi kiwedde agenda lwa kansa owomu musayi emboozi munnange bulijjo abarasha naddala gavumenti ya Russia babadde tebatera nnyo okuddamu bintu bino nga babira babulabi ne babitunuulira kizimuzimu gole kyatunuulire toketto kati ebyo tebiriimu nsa kubanga mu nteekateeka y'okwogera naawe kimanye oli ne bw'aba abadde ayogera ayimba gwe kasitoddamu oba oyanukudde ky'ovaolaba abantu bangi abateeketeeke ebintu ebibasoomooza bwe bijja nga byakwogerwako abitunuulira kizimuzimu abitunuulira kyamuli tabyogera nako kasita obyogera oba obiwadde omuzinzi n'okwongera bitambule bigende mu maaso kakati bulijjo ensi ye Russia abakulu baate tebavaayo ku nsonga eno kati ekisinza okwewuunyisa ensi kwekola nti olwaleero omusajja mukulu Sergei Lavrov ye Russia foreign minister w'ensonga z'amawanga amalala avuddeyo abadde ayanukula bannamawulire waliwo munnamawulire wa mukutu gwa Bufalansa eyo n'amubuuza nti nadayo wa maddala gw'oli okumpi ne Ssaabatulege ddala ddala kituufu Ssaabatulege mulwadde muyi agenda kufa sajja ono ayogera akinagguka nga akuba ekitaliibwa ebbanga lyonna lyabadde ayogera ayogera mu ngeri oyinza n'obutamutegeera Lavrov ono naye agambye nti mu butuufu okuleka nga omuntu alina akatuli ku mutwe sisuubira muntu mulamu ayinza kuba nga alaba obulwadde bwa Ssaabatulege president we Russia kandi oteekeddwa kuba nga olika akatuli ku mutwe okusobola okuba nga olaba obulwadde kubanga naga nti omusajja bulijjo temumulabanga ayita mu bantu bulijjo temuwulira speech ze zaakola okwogera kwe bulijjo mbadde temukuwulira kakati ani oyo ayinza okuvaayo najja awaayiriza Putin oli omulamu omugumu omuzibu nti mulwadde omusajja agenda okuweza emyaka 7 mu mukulukusa bitungotungo ow'omwaka guno mwezi ogw'ekkumi Putin aweza emyaka 7 bwe twogerera bino ali mu myaka 6 mweyesuubira mweyesundira ebyalaali Putin bwati waali bwe bukulu bwe abedde mu bukulembeze bw'ensi eno okusoba mu myaka 20 era byakoze ebyobusibira mu bbwa mazima bingi ky'ova olaba nti waliwo okutanka n'amawulire gano kubanga si kya nnono mu nsi eye Russia okwogera ku bulamu obwa Putin ebyobulamu n'ebintu ebimukwatako mu bulamu bwe era oyinza okuwunzika ng'osibiddwa singa bakusanga nga olasana n'ebigambo ebyobulamu bwa Putin bayinza okusiba amayisa oba bifu oba bituufu toteekeddwa kumwogerako mu nsi ye Russia bwato yeezimbaka akayumba era ebibye gye bamwogerako biba byakunoonya nnyo ate obyogera ssebo totaddeeyo feesi mu kamera toteekeddwa giteekayo kubanga ekiyinza okuva mu yeebiraka ng'okoze ensonga eyo kiyinza okubeera ekizibu mu bulamu bwo naye era kwegamba awaayiriza omusibe yeeteesa Putin ono bwe balabye nga tabalaba naye kati olaba n'enkola eno gy'abeerawo bulijjo n'akyaza abagenyi n'abateeka ku luboobooyi lw'emmeeze eva muno n'erivuuti 30 ekigendererwa kyekyo Putin tayagala bamulabe mu maaso tayagala amutunula mu maaso wate ssebo Putin oyo nakugamba nti bw'aba akyazizza omugenyi yenna ayina emmeeza mpanvu zabandigiisa egganda lya ssajja mpanvu ekoma eri fuuti 30 tebereza fuuti 3 n'osima kabini ya fuuti 30 eba mpanvu kakati Putin atuula eri naawe omugenyi n'otuula eno kati abana babadde bongereza ku ky'okulugamba nti omusajja ono yandiba mulwadde ekyo nakyo bakitaddewo nti obulwadde buno buzze bumusenkenya okumala akabanga Putin kati nga ne bwakyaza abagenyi ayagala akulabira eri mu mayiro mpanvu kyamaganda busubi emmeeza bwe yenkana kakati
kandi nagogwa ndi bomuze nga muteke teke tayagala amulaba kubanga oyinza okugenda nobite byandi namulabye mu maaso sige kugebaga yagalike ensenge ensenge tachamukiriza na kusoma kandi kandi abatayagala bamulabe sonno yensonge mukozesa bwatyo nayenga wachi minister wakiriza nti aganyi chokanga tekitera kuba kya bulijjo kuvayo kuogera ku bigambo ebifaanana bwe biti kandi mugende mulabe speeches zakola mbikule mitimbagano mugenda mulaba nako ezo Putin yalabikako iranga si kya bulijjo ngagenze mudwaliro Russia hospital bajita Moscow hospital yes agenze yo kulambula abasirikale abaze balwana ne balwalira mu lutabale Ukraine eno bwe yatuuka yo n'abakwatako ne mu ngalo chokere ebifaananyi ebyalabika mpozi ng'olukwesi kwesi bwe lubeera nti babiteekateeka ne batamuteekayo naye ebifaananyi ebyalabika kaali katambi katono kaali katono ka sekendi zintono bulungi nga mazima tosobola kulaba nnyo oba mulwadde oba si mulwadde naye waakiri azaawulirwa ng'ayogerako n'abakulembeze ab'enjawulo mu nsonga ez'enjawulo n'abaako ebigambo bingi byayogera chokka tewaliwo era nnyo ayinza kukijuliza nti nze bwe natudde naye ne mulaba kakati awo we wali okutankanwa kw'ensonga ddala omusajja mulwadde oba si mulwadde singa aba mulwadde tuba tetwesiimye fe abali eno abaga nti asaanye aveewo kubanga ajjukira ebimu ku byayogerwa abakulu nga n'abamerika abo mwe bali baagamba musajja ono tasaana kuba yaddengana mulamu baba amuroga bulozi kansa tuyinza kumanya hinzo kumulogera awo ekirwadde naye ago ge mawulira agamukwatako tujja kwongera okubiwulira ate obulwadde sibakisa mulwadde anti nkoko ze zimulanga koko jiba miranga ejisooka nga bagenda balanga omulwadde afude bajiita nkoko mu lulimi lwa tulu n'Oluganda watongozebwa ne ku Google kakati sebakisa mulwadde enkoko ze zimulanga ne Putin ono bwana aba mulwadde era tujja biwulira abakubye omulanga nandi bagambye emyaka ebiri kwesa twao hata atekeddwa kuba waka kakati katulinde omanyi mu lutalo luno oluusi lulwanibwa emirundi mingi omulungi ampuliriza abalala balwanise emmundu abalala ne balwana n'engumi abandi ne baogera ebigambo chovolanga ebigambo bingi ebiliko mtu nebitaliko ma ebiliko ebitaliko mtu na maguru mu lutalo luno era wabadde wabatu abatunulizi b'ensonga ne bakizuula nti amazima ge nnyini bwe ruba lutalo lwa bigambo yo Ukraine mpanguzi kubanga ebigambo ebyogereddwa Ukraine byeyina ne byetaina ewangu do lutalo lwe bigambo naye runo lwe mundu luno terunategereke kaje runagwera naye lulyo lwe bigambo Abamerika abo boogera nga bayagadde ekintu abangereza abo nga bayagadde ekintu boogera lero bwaba waabwe ha oba ekintu nga bakirimu oyinza gandi bannange lero tufudde boogera ate none obamanyi kakati ensonga ezo bwezityo bwe ziri kakati awo nawo weesigamawo nnyo oga nti luyinza okuba olwali lw'abazungu nga baagala ensonga eno ebeere nnyo mu mawulire pakati omusajja bamukubye n'okulwala n'alwala nga tuli mu Russia njagala kutegeeza gwe omulunya mpuliriza nti abasajja abalwanyi ba Russia newankubadde nga president waabwe atemeddwako ebigambo ebifaanana bwe bityo nti mulwadde muyi lwakwekangabiriza n'okwekaza myaka ebiri esatu awajja kuba afudde kyokka bo tekibaganye kwongera kulumba bitundu eby'e Donbas ene mu buvanjuba eggwanga lya Ukraine mu butuufu ne lero baasanze ly'amaanyi oba lisabaani oba ani lyandibadde lyavuddewo dda nga lyalekulidde mu bitundu Luhansk ne Donetsk ate n'ekutwaliza awamu Donbas ekitundu ekyo kubanga olwaleero kitegeerekese ng'era bammeeya ab'ebitundu ebyo be boogera nti ekituufu abasajja abarasha bamaze okuyingira beesozza ekitundu eky'e Donbas era obutundu mu ky'obubugabuga obutonotono bamaze okubweza kyokka n'ensi Ukraine tetudde butuuzi tezaawo kulera mikono nga jaba olwaleero ku nkya bano nga bayingira esobodde okufundiikirizaako awo n'ettayo abawerera ddala nkaaga Ukraine ebasobodde newankubadde nga bagitwala ebigwa ebisigala asigala talaama naye yo yeezizibye n'ettayo mu nkaaga awo
Hakati wadenga baba tuwala na heba genda basa gambiza. Chokate bani naleka. Ne wangu wadenga rashe yingi de Donibas. Bacha afumvu bidate. Haka mwenyu mwenyu keba ine na kuzinogo mnungi ampuliriza. E, na kubuli dencha ya alero. Nti waliwe nteka teka. Rasha Ukraine. Iraba dezemo kutonza. Na gantu kutonza kwe kukabe chintu no chimba no chidako. Ukraine iraba dezemo kutonza. Ngegamba ngeira bwe baba lekere de. Songa baba deba asili kilida mwenye na kwezo. Kakati che baba deba tonza. Wache baba deba kababu li unako entakira. Hakanti abasajja batulesa batuwanika. Se nkusigule nkusigule. Batu ganye batulese. Abasajja batu kubaba sinzira mumairo nzambu. Kuva wano chenkana kutuka. Ngonotero kuyingira Masaka kuwero kamwao. Notero kuyingira u. Awe bakubira abarasha abobora. Banga. Ebyo kulwanyisa byabwe bya muzinzi na yeffe kitufu batu wachine ekyo kulwanyisa world report kituyita mpenduzo ne echi sobola kuba kuva wano bogendo okubala abalamu tosuka na kirebe mayiro 16 siwezi werera side yao we wati yao kakati ekyo kulwanyisa kino kye nakugamba America kye yawereza hauza kibadde kisobola kukoma na kirebe henga yikale revo kubyo mtu chokanga Russia yesi nzira wanu ne kuba kuwero kamwe Masaka ebyokulwanyisa bya Ukraine kakati mu mbere eyo aba Ukraine ne bakaba agajurujuru olwalero kitegerekese ndi white house mu nse ya America emazo okukanya ndi bagenda kuba waze bayita multiple launch rocket system ezo zikuba zirubantwa zisobola okuba obe jibaisi multiple launch rocket system esobola okukuba omulabe ali mu futi 10 mu 8 mailo 10 mu 8 rugendo bobola ambulude lwe Masaka lwensingo kutegera obo oli musaidize embalala no sinzira wan no mufuntulira embalala kati echo bulijjo Ukraine yekyetaga ne White House itegezeza ndi ate wali mutawana kabe abibawe abasajja bano bekwasize banga dene kababibawe kakati mukubibawa niyo obwera likiribu wote bugwawo kubanga ekituufu Ukraine ezewe bwebyokulwanyisa siga nti tebaba wadde neyabasajja.